Enteekateeka ez'okujaguza amatikkira g'empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Frederick Muwenda Mutebi Kimera ow'okubiri zigenda bukwakko. Olabira bino nga baminisita era ab'ebitiibwa abali ku lukiiko oluteekateeka amatikkira g'empologoma ag'omulundi ogw'28 bagenyiwaddeko mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka enkoni wano mu Buddu mu disitulikiti ya Rwengo okulaba enteekateeka zonna nga bwe ziri mu kutambula n'okuttaanya ebyo ebikyabuzeemu okulaba nti empologoma w'enaasiimira okubonekako eri Obuganda ng'ebonekera mu lubiri lwayo luno olw'enkoni nga ddala wamma olubiri luweesa empologoma ekitiibwa. Ab'ebitiibwa bano kubaddeko ssentebe w'olukiiko oluteesiteesi olw'amatikkira g'omulundi guno ow'ekitiibwa Waggwa Nsibirwa, ono ye minisita ow'eggwanika ly'Obwakabaka bwa Buganda abadde n'omumyuka wa ssentebe w'olukiiko oluteekateeka amatikkira g'omwaka guno nga ye minisita avunaanyizibwa ku by'obuwangwa, amasiro n'ebyokwerinda ow'ekitiibwa Kiwalabye Male. Kuno kosa omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala essaza ly'e Buddu, Pookino Jude Muleke n'ow'Enkuluze. Bonna bano babadde mu lubiri enkoni nga balambula n'okwongera okuttaanya n'okulabira ddala ekifo ekituufu awanaasimbibwa ziweema omugenda okubumbujjira emikolo egy'amatikkira g'omulundi ogw'28 ag'empologoma. Okulabikako kw'abaminisita bano mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'enkoni wano mu Buddu ky'olunaku olwaleero kimazeewo engambo n'okweraliikirira kw'abantu kwe babadde batandise okubeera nakwo naddala bannabuddu balowooza nti oba ebiragiro ebijja eby'omukulembeze w'eggwanga General Dr. Kaguta Museveni bye yalangiridde eby'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 byandibanga byataataaganyizzaamu mu nteekateeka z'okujaguza olunaku luno olw'okubaho ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogujja ogw'omusanvu. Ab'ebitiibwa okuli Waggwa Nsibirwa, Kiwalabye Male ne Jude Muleke okulambula olubiri luno n'ekifo ekituufu awanaabeera entujjo n'okulaba nga buli kimu ekyetaagisa mu lubiri luno kiteekebwamu kibatwalidde essaawa nnamba be basala entoto. Bw'otuuka ku lubiri lw'enkoni luyooyooteddwa bulungi okutuukira ddala n'embeera eyaweesa Obwakabaka ekitiibwa. Masomo gye lyensoose tyenkwe zipangirwa Obuganda zakenga n'erya Ssaabataka koolimanye ng'ettaka lya Buganda kwe mwesongoledde lirye Kabaka Ssekesa kw'otudde alina amajimbika omuzanyisa kwoki amenya embazzi n'aziwanga mangu ate kyekyamutuumya Ssemandaane Nyabwasonyiwa. Mpologoma envubuka yeeyera eryanye limuwala muyite lya Mpalabwa omwana wa Nnabbi Jjano oyo mute jjano lyennyini nnyini Namasole akulike awulira peme kulyendese agaayo omulire era nga bwe guwemeza enku namutabalirira batya bimwe omulaga mufumbi aganda akulobera gwasamula mwana wa Kanyabibumba gw'enkonka omuti ogubala ebikomo n'ensimbi ng'ekyukyu. Ab'ebitiibwa bano oluvudde mu lubiri lw'enkoni boolekedde butereevu ku mbuga y'essaza ery'e Buddu ate okwevumba akafubo n'abakulembeze ab'olukiiko oluteesiteesi okuva mu ssaza ery'e Buddu kyokka nga mu kutuuka ku mbuga y'essaza omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala essaza ly'e Buddu Pookino Jude Muleke awamu ne ssentebe w'olukiiko oluzimbi akuliddemu okuzimba ennyumba eya Buddukiro nga ge maka g'obwa Pookino omukulu Elisha Muwonge balambuzza baminisita okuva Mengo omulimu ogw'okuzimba ennyumba eno ey'obwa Pookino eyitibwa Buddukiro we gutuuse ng'omulimu gw'okuddaabiriza ennyumba eno gwakwemmenta obukadde obuli 3 n'okugenda waggulu era nga baminisita batuuse wano basiimye omulimu ogukoleddwa Pookino n'olukiiko lwa Elisha Muwonge okulaba nga baweesa Obwakabaka ne Buddu ne Buganda ekitiibwa. Oluvannyuma ekitiibwa Waggwa Nsibirwa awamu n'oweekitiibwa Kiwalabye Male bayingidde mu kakalabizo ly'obwa Pookino ne bayiwa omukono mu kitabo ky'abagenyi ne beevumba n'akafubo akatakkiriziddwamu baamawulire akamaze eddaakiika nga 10. Olwo oluvudde wano ne bayingira mu kisenge ekinene ekiteeserezebwamu we babadde balindiriddwa olukiiko oluteesiteesi olw'olubiri olw'essaza ly'e Buddu. Ora Buganda yafe ngo
oluchiko lutestesi olwe mikolo ejo kujaguza amatikira ga Ssaabasajja Kabaka olwe buddu lwa kukulemberwa omubaka akikirira abantu bakimanya kabonera mu luchiko lw'eggwanga olukulu omukulu Dr. Abed Bwanika amyukibwe omukyala Regina Kitaka ono esaba Kristu w'essaza ly'Ekereziya Katolika erye Masaka era ku lukiiko luno kuliko meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja Mukasa agenda okuvunaanyizibwa ku kukunga kuliko Dr. Twa Kagabo agenda okukola ku byobulamu kuliko omukulu Kirumira Charles kuliko omukulu Joseph Karungi agenda okubeera nga yamyuka ssentebe owakakiiko akagenda okulabanga bakunganya amakula kuliko omubaka wa Bukoto East Ronald Evans Kanyike Kasujja Bako Choika agenda okuvunaanyizibwa ku byomwoleso Nannungi Alice agenda okubeera wa welfare n'abalala era ng'olukiiko luno Pookino yalusomedde ow'ekitiibwa Wagwansibirwa mu kiti kye nga ssentebe ow'olukiiko lutesitesi era n'alutongoza. Abalala bangi bagendagenda nga bamenyebwa mu bukiiko obutono obwabalondeddwamu. Owekitiibwa Wagwansibirwa mu kwogerako k'eri olukiiko akakasizza Obuganda nti ketonye kagwake keserere okukuza n'okujaguza amazaalibwa g'empologoma ag'omwaka guno kulina okugenda mu maaso mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'enkoni ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi ogw'omusanvu. Amatikira gajja kukola ki? Gajja kubaawo. Gavumenti wakati wenewe wetunatuukira awo ng'egamba bajja kuba abantu 20 bokka era bajja kuba 20 naye nga amatikira gajja kukola ki? Gajja kubaawo. Bwenebeddirizaako kubanga gali mu maaso ku nnaku 2 president zeyayisizza era tujja kukakolera mu nteekateeka eyo naye ng'ekikulu kyonna amatikira gajja kubaawo ag'omulundi 8 ku lubiri lw'enkoni mu mbeera yonna nga tugoberera ebiragiro bya gavumenti. Ekyo njagadde nkibategeeze kubanga balowooza ndaleba tugambye abantu abiri tunakola tutya ne banaaba abiri amatikira gajja kukola ki? Gajja kubaawo. Owekitiibwa Wagwansibirwa taganye kulangirira omulamwa okugenda okwetoloolerako okujaguza kw'amatikira g'empologoma ag'omwaka guno. Omulamwa gw'amatikira ogw'omwaka guno gwe guno. Obuwanga n'ennono okutumbula enkulaakulana y'abantu. Obuwangwa n'ennono okutumbula enkulaakulana y'abantu. Agamba nti wakubaawo omwoleso n'olusisira lw'ebyobulamu kyokka nga bino tebigenda kubeera ku lubiri enkoni bya kubeera wano ku mbuga y'essaza e Buddu. Waliwo bingi ebitegekeddwa ebigenda okukolebwa ng'amatikkira tegannabaawo mu Buganda ne mu Buddu okujaguza amatikkira gano. Ssaabasajja yasiimye nti ng'ebimu ku bigenda okukolebwa okujaguza amatikkira ge yagunda 18 ennyumba ez'abantu eza sente ensamusa ezimbwe Ssentema zijja kugulwawo ng'ebimu ku bikujjuko ebyokukuza amatikkira gano. Era yasiimye nti mu nteekateeka ya gavumenti ya COVID-19 ku mbuga ey'essaza e Buddu wajja kubaawo bino. Wajja kubaawo ogaba omusaayi ga Ministry ya Obwakabaka ebyobulamu n'ekitongole kya Ssaabasajja kya Kabaka Foundation wamu n'olukiiko lwa Pookino nga bakola enteekateeka wano ku mbuga eno abantu bajje bagabe omusaayi okuva ku lwokusatu olw'okunana olw'okutaano. Era enteekateeka eyo ng'ebimu tuli mu nkulaakulana y'abantu beetaaga omusaayi
ekyokubiri ekiraba ku mbuga gwomwoleso gwa CBS Poesa. CBS Poesa Buddu ngerina esaza lyebuddu bajateeka omwoleso ku mbuga wano. Oweekitiibwa Wagwa Nsibirwa asabye abantu b'e Buddu okwongera okukolaganira awamu era ng'enteekateeka eyo egoberera enteekateeka z'ebyobulamu eza gavumenti. Bwe banaabagamba abantu bajja kusukka 20 kujja ku mwoleso n'akukolera, bwe banaamujja kubagwa nnaku 3 oba nnaku 5 tujja kuba tubabuulira, nizo tandika ku mande paka ku lwokutaano. Era tujja kwetagisanga abantu 2 basooka ne bajja nga biwadde amabanga ne balambula. Bwe bagenda aina abantu bakolaki ne bajja, wana waddewo okusesetuka era enteekateeka ejja kuba bw'etyo. Buddukiro ssentebe awumyemu omutwe okuddaabiriza embuga y'essaza naddala ennyumba ya Pop. Wabula yeebazizza nnyo ebyo byonna ebituukiddwako okuva Kamalabyonna Obwakabaka bwa Buganda we yalangirira nti amatikkira g'empologoma gaakujagulizibwa Buddukiro Lutesa. Ngenda kwana mbiriziweddeko tujja kudda era tulambule omulimu gutuuse nebira byonna we bituuse. Tusuubira nti bijja kuba nga bina we bituuse. Tutegeka ebyoto ebyoto mu masaza gonna ku by'ebyobulamu n'ebyenkulaakulana, omulamwa endono omuwanga okukulaakulanya abantu ba Beene. Ebyoto ebyo twabirina nga tukola ku bulwadde bwa Mukenenya Ssaabasajja nga emunyenyeso mu Afrika ku bulwadde bwa Mukenenya. Ensonga eno buli lwaba ajaguza amadaali oba amatikkira ayagala ne yongerwamu amaanyi, tujja kuba n'ebyoto naba mu nteekateeka eyo nga tebanaba kuseeseetula bungi bw'abantu era tujja kutegekera mu nteekateeka eyo ey'abantu 20 bonaba museeseetuddwa era tujja kulaba engeri gye tuteekateeka era enteekateeka eyo ejja kuba erambululwa nga tugenda mu maaso. Kino Jude Muleke ku lulwe yeebazizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'obwesige bw'atadde mu bannabuddu kusiima okusalawo okujaguliza olunaku luno lw'amatikkira ge mu ssaza ly'e Buddu, n'agamba nti okuva Kamalabyonna bwe yalangirira essaza ly'e Buddu lirina kye likoze nti enkiiko ezimu zatandise dda okukola. Ojja kuwulira nga bakutegeeza nti emmere eneeriibwa abantu tulinawo ensawo z'omuceere bweziti. Ekyo sijja kukyogera kubanga ye amanyi nnyo. Ensonga y'oluguudo ojja kuwulira nga bakutegeeza nti ffe tugenda kukola kino era baatandise dda newakubadde musanze tebannaba kuteekera ddala mu nkola. Dr. Kagabo ne Dr. Lugwana baatandise dda okukwatagana ne Kabaka Foundation okulaba nga enteekateeka z'okugaba omusaayi zigenda mu maaso. Ye Dr. Abed Bwanika alondeddwa nga ssentebe w'olukiiko olutesitesi olw'olukiiko oluli mu ssaza ly'e Buddu, agambye nti beeteefuteefu okukola buli ekisoboka okulaba nga bajjayo amakulu g'omukolo guno kisigale nga kiweesa Buddu ekitiibwa. Bw'atyo n'akoowoola bannabuddu buli omu gy'ali okuvaayo okwetaba mu nteekateeka eno. Ba Buganda okutussaamu obwesige nze ne ttiimu yange yonna okutulonda okubeera ekitundu kuteekateeka okujaguza amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka. Ate era njagala okutuusa okwebaza kwaffe eri Pop Kino wa Buddu kubanga musaale mu nsonga eno eyotuteekamu obwesige. Tuli kitundu ku ttiimu ennene eteekateeka, si ffe kyonna naye ku lwa Buddu omulimu tugenda kugukola. Njagala kujjukiza bannabuddu abantu ba Buganda mwenna n'abaagala Buganda abajagaliza ebirungi nti okujaguza amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka nsonga nkulu
kubanga ekomyawo mulamwa ogwa Nnamulondo ate era ekomyawo mulamwa ogw'obwa Kabaka. Kakati ensonga eno nga Buddu tuweereddwa omukisa era tugenda gikwata n'amaanyi koola Bannabuddu bonna, koola bantu ba Buganda n'abaagaliza Buganda okubeera abasaale okuteekamu ebyaffe kubanga kigenda tutwalira okuteekamu ebiseera kigenda tutwalira okuteekamu kko ne ku nsimbi zaffe. Naye guno mulimu gwaffe gwennyini kasa gukwata Nnamulondo, kasa gukwata ku Bwakabaka bwa Buganda. Tuweereddwa omukisa Buddu bulijjo enkola yaffe kuteekateeka kintu ekibeera ku ntikko era tugenda kkakasa newankubadde nga Katikkiro bw'ayogedde nti tuli mu biseera bya COVID, mu mbeera yonna eya COVID era tugenda kuteekateeka. Katusuubire nti mu kiseera ekyo Katonda ajja kubatu. Emabega wange lwe lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka olw'enkomi olwogerwako era nga wano wennyini we wagenda okubeera emikolo ng'Obuganda bujaguza olwa Ssaabasajja Kabaka okuweza emyaka 28 ng'atudde ku Nnamulondo y'abajjajjaabe alamula. Ndi muzzukulu wa Gabunga Nsubuga Robert wano enkoni mu disitulikiti y'e Rwengo mu ssaza ly'e Buddu.